anjigirizoli yai wano abayai nani kono gana nabo nkaga munana naye butwage na muntaro ate abantu bange binakwasaka tubakorogana bulungi nabo. It is the final channel B in the know. President Museveni. Andai. Obukulembeze buberi Katonda. Ato obukulembeze bwagalibwa. Waliwo omusajja bamuyitanga Binayisa eyagambanga entebe ewooma. Entebe ewooma. Nkikakasizza olwaleero nti entebe ewooma. Naye simanyi. Kansooke ngwe President Museveni. Waliwo anjigirizo lyayi wano. Abayai nani kono gana nabo nkaga munana naye butwage na muntaro ate abantu bange binakwasaka tubakorogana bulungi nabo naye kati NRM ezeyo mu geto okukwatagana namwe muli mutya bakyali bange mugamba kimwenna ba blood bange aba silent majority tewaba tisa tisa mugende mulonde Yoweri Kaguta Museveni wa Museveni wabasi ya yero na ba member ba parliament aba NRM tusikiwalinje future ya Uganda wanabia ka video kan mbade nindo kulira edobozi ya bebe kuru emabega ono gwe bago wa mu state house nengamba tawanga musajja mukuru ono yali emabega waka tambikan ah, bachari wange mwena, bachari to majority. Waliwo ebigambo byotunulira, oba byowulira n'ogamba, ekyo tekisoboka. Naye, kintu kimu kyensinze okwagala ku President Museveni. President Museveni, takkiriza mbeera kumuyitako. Jukira we yayimba akayimba, parara, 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 parara. You want another rap? Yes, seven. Ah, President, yayimbye kati yaliko. Kati ku mulundi guno, yagwikaganako n'omuyimbi yennyini, Bobi Wine. Awo n'amanya ebyokuyimba bino, biyinza obutakola bulungi n'abivaako. N'agamba kati, kangendeko mu push-up. Push-up sinazikuba era ne tugamba, musajja akubye push-up 5 oba 10. Tugamba, okay, Bobi Wine naye n'agenda n'akola training ye, n'abalaga n'atandika n'akuba push-up za mukono gumu. Ne tugamba, awo nno benkanye. Aono venkanyi. Na ye, kati President Museveni akulaga nti awagizi ba Bobi Wine na baabetaaga. Era obakabwe kati munaku zine zisembayo. Bugenze nnyo mu ghetto. Bugenze nnyo mu ghetto. Kankwogere President Museveni. Abazukulu abo mu ghetto mbaramusiza mwena. Natandika okukolagana nabo mu ghetto omwaka 1998. Wadde sali wa ghetto. Nari muyizi mu university omusere ekyo nagenda mu ghetto okwatagana n'abantu abenyingiza entono omusere ekyo baba itanga abawejere eri abakulembera yali sabawejere kibazo abasi kibazo nasanga nakwatagana nabo niba yingira mu movement ya fe wade butwa tuchari abayizi mu university nitukwatagana nabo kati amini boyajja banyamba nyo kubanga wade amini yali ageza ko kozesa obusiraamu naye abasiraamu bano abafulonasa mubusere omusere ebyo balemerako era babaali banvuga bwena vanga Tanzania okujeno kuyekera Idi Amin abantu abo nabakwasa right honorable Mbabazi umwaka 1979 naye wabadewo obutakwatagana kubanga abantu abayigiriza abamu tebamanyi kukolagana bulungi n'abantu abawansiko naye kati nyingide mu nsonga nkwataganye n'abaana bange abo mu ghetto ba Butcherman ba Full Figure n'abalala bonna era tugenda kukolera wamu to stray omutindo gwa ghetto kimwetaaga kwe kusoma abaana bamujagala basome
yensonga natani kabona basomero obwerere umwaka 1996 na yabantu bamwe bemusindika mu parliament bebade bandemesa naye kuruno aba NRM basazewo ntubona bagenda kuwagira enkola yange ya abana bona basomero obwerere ekyo kubiri okuraba nti engabula ya sente okwanga kati NRM eline sente zimara government eline sente zimara okuja konti engabula yekyalimu ebizibu naye kati tukiziganya naba NRM nti omukisanje kino ekijja tebagenda kuddamu kuntawaanya ku nsonga y'engabula bagenda kukkiriza enkola yange eyokusooka ebintu ebikulu omukootwalidde ekigambo ky'ensawo z'abavubuka z'emyoga operation wealth creation ensawo eziyamba bamuyingiza mpola okufuna capital etaliko magoba mangi wanuke ekigalo owone yala President Museveni ne bagenda ne maso kubakano ka video ka bakayita ati abaje Jerusalem dance challenge nkaje ku channel ye ku Facebook ye tebanagisarake ye kube ya Trump bagisaze kati ndo zaza ko za ba president kwenkaje ninda wanga president kati are reaching out ku age eliento simanyi gwali ku final chado kati chemanyi nga waiswa Ivan ino kuba musanyufu nyo President wo mulabye waiswa ogutali musango kirungi nyo because we mu democracy wo wagira people power it is okay wo wagira FDC it is okay wo wagira NUP it is okay wo wagira NRM it is okay chigenda kugwa na kaluru chiberenga cha kaluru kubanga political party tebategeza we mugenda mu democracy ne chitegeza anti no idea ina kubemu oba ideology ina kubemu oba one single political party no nyinji so buli kibina kibana abachiwagira doza kati story nabe NRM namwe abavuganya NRM musobola okutunula ne mumbulira kiche mukirowozaako sitole bakoledde tebakoledde President Museveni ayogedde jemuli akalulu ke munakamuwa obate mukamuwe eranga nsonga ki okitegeera kubanze nabagamba da final channel platform ereta amawulire gonna gebefunye gekuwa kati President Museveni kanona yakakoze era kyemmanyi nayo kakusanyudde kakusanyudde naye sibya akunyumirwa bino byakukulembera gwanga sibya akusanyukamu ensonga wabazo ogedde ng'olaba zitwala maaso eggwanga akalulukamuwe webya bikunyumidde bunyumizi n'obirekaawo naawe osobola owandiikabwawo nti binyumidde bunyumizi n'embirekawaawo because olina eddembe ly'okusalawo ku lwokunanga 14 ojja kusalawo omukulembeze gw'oyagala gw'oyagala okulonda gw'oba olonda y'oyo omukulembezeewo ate tubeere benkanya beera mwenkanya eri omutima gwo n'omubiri gwo n'obwongo obwo bw'omala okulonda ne babala akalulu nti bakusinze toyiwaawo mubiri mbunonze bannaye Uganda ekomye leero guno nagamba yiwaawo mubiri naye sinnyo yiwaawo naye sinnyo kuba okulonda era kujja kuddamu mu 2026 waliwo abayiwaawo mu 2016 essaawa eno tebaliiwo 2016 nga ye agamba nze Uganda yange ekomye 2016 so mufuba okulaba nga mukuuma eddembe ab'ebyokwerinda bangi babayiye mu bitundu gye tubeera naye ekirungi ky'abaana ab'ebyokwerinda otayogera naye naye tayogera naawe nze nabagamba sirina mukwano na poliisi sinyumya na wapoliisi saagala mukwano gwange mu poliisi wamaje nedda nze ndi munnayuganda sifunangako tenda ya kubeera awo munonze njogere n'abapoliisi saagala nkola byange kasita nkuuma eddembe lyange yoyo zannero nkuuma layini yange ya zannero saagala muntu ate nina mukwano gwange afande gonde saagala abantu abo bazibu nnyo omusajja agenze n'akuba abantu amasasi enansana abatalina kye bamukoze kibi nnyo naye amai wajaso bo kulonda kugwa diba deyo mu barracks abajasi balina kuba mu barracks wajasi babere mu barracks je balina kubera si gamba anti no mulimu gwe bakola mu byo mulimu gwe bakola mulungi naye olwa training yabwe nembera za balina kuba mu barracks lingo okusanga omuntu sebo
ngali yao nezi gonya ambu kubana zoka tuonda ya zito onda avere nazo zisigena mugemu paka kulambula mnonye kubisolo katonda ya vya ula nabiteka mugemu paka ate minonye za yochi kambilabe kujografiko chano wano mjia genda nga yomu kwatele video mubunda ge na yeze si naka sente kagenda muzu neda echo chosi chivara mubintu ebi muso webati onaba jasiwe mbatwala babere mu barracks zaabwe mu police zaabwe sibeta gawange nabo ndosa tebaneta muli omwasi gale owe kume dembe kuba akalulu kodeka ebyo kubala akalulu bikwata ku kubo balonze naye ate waliwe yawebwa omulimu okubala akalulu so tulinde byana abala ekinaddako kyonna kijja kusinziira kwoyo anaba abaza akalulu na sala unatugamba ono ya wangu de ono ya wangu de ono ya isemu ono ya unatuka na ye tukumede mbe it is the final channel B in the no I'm out let's go what's up everybody mwevale kukumo mkutu gwafe the final channel with Zanelo uwakali omuwanda ya amanya wampita baraka the exodus msinzi de wano at Kansas America banange neyanziza Zanelo okutuweleza ndoza ye munama ole ya chasinze mu Uganda yona nafe wa ni Amerika tukwe nyumi za mwe Zanelo ila tuwe anziza biokola ya abana wange abaoliza the final channel mwena temwene ila bila nange mugende mumpagire kwa abana wange ndinaka chano kanga kata andise na ye kakuwe nyimbe za gospel ila ziri muru swahili mugende musubscribinge munyumire eri Zanelo uwamara tukuba rap eno nemude eno nemuhuliza gospel ya Luswahili eri nya baraka official mugende mu subscribe kachana akobana ikakatandika mumpagire kwa nange ya kantumire ku mikwano jange jone jili Uganda wanu America ntumira ko Asha Venpira Zawadi ne Joshua bonamba tumide tuwekumire kumukutu the final channel neza nalo ayongele kutuwe ya kabi ya yeah.